Yeka tuogeda kuchigambo cheba ito kufaba ntaba singa mchivusa maso na yo kufaji yekuli ate kwa dala ate kulituriyo. Nenja gara kutegeza, akasera kako kufanga teka natuka, teka teke mfayo, ebere mwe chitibwa ate ebere mu kwegamba ekigambo ekya makuru. Teka teke mfayo, ebere mu wachiri omuzinzi bagamenti gundi afude na yeba haba, wafiri denga yee. Na yesi ingamu kama Katonda agama anti akutwale kati kati bwewe kuba mutochi osanyo kugenda singa akera kumachana agama anti kati nkutwala dala mbutufu we buno obudde bosanyo gendera ko mutandiko kukola nga mubalirira anti nena kuzo zikendera kubanga kastozali wano jja ku nsi enna kusezo kufa zitandika kwesala bwesa ziteze ko. Buli wozali wanotekebwa ku nsi ennaku zezo kufate zeeyongerako wabula zikendeera bukendeezi. Buli kadde koomala ku nsi kongera kutoola ku bulamu bwo bw'olina okumala ku nsi. Tandika okupulaninga ebintu by'okola otekewo embeera y'okufanga ewesa ekitiibwa. Ogenda okufanga bagamba nti gundi afudde naye mutuufu wafiiridde nga ye amaanyi agalaze. Lekera awo okuspendinga ssente mu bintu ebitakola makulu. Teka we chintu abaana bo kye banaalaba Kongo fude bagambe tata yafana ye yali musajja muyiya kino yakitulekera. Bwobanga tosobola kuteka wecho chintu wetere we chintu ekinaakuyamba gwe okufa mu kitiibwa. Baneeno omulambo omwavu mubi, omulambo omwavu guswaza, omulambo omwavu gumala amaanyi. N'abaguziika bennyini baguziika beeteerayo nga tebafaayo naye omulambo omugagga guwe bw'ekitiibwa buli wamu baguyisawo ng'abantu bali mu kutya beeralikirivu bagamba gundi atufuddeko omugagga gundi atufuddeko omulambo gwo guwe ekitiibwa. Ffenna tuli mirambo bannange, tuli mirambo ekyawula nti ogwange gukyatambula ogwa mukwano gwange agarurawo prosi gwo gwafudde. Kyampadde eky'okuyiga kinene nnyo omukwano gwange agarurawo prosi yali mukozi munnange wantu ewamu obulamu bw'ensi yabulekulidde mu accident. Naye kyampadde eky'okuyiga ky'amaanyi nti naawe ali eyo kikubeerera eky'okuyiga nti okufa tekuliko ssaawa, tekuliko ddakiika, tekuliko sekendi. Nsobola okuvaano ku muzindaalo gwa Simba ne babagamba Shuman yabadde avuga nga ddaka ne bamutomera n'afa mwena ne mudda mu nnaku. Kolerera okufa kwo, kolerera omulambo gwo gubeere n'ekitiibwa. Omulambo gwo guberemu amakulu nga gufudde. Nkugambye ffenna tuli mirambo. Ekyenjawulo nti ogwange gukyatambula n'ogugwo gukyawulira bye njogera ku Simba. Ne wali akadde nga bakusibye akabanga tegukyasobola kwogera. Simanyi oba waliwo gwe njogera naye ku Lubogola Simba. Good morning.